somero chi otesewa nali nsabye Kennedy Secondary School ene yayimbye yayimbye yeah nali nsabye Kennedy nga nsabye Bugema nga nsabye Midland nga nsabye ne Maryland kuba no I'm a Seventh Adventist yes katigega musomero you know agali kudini and anya kuwa they were yeah I believe for the 10 years to all but they will go to your test to go and kusaba God Kampala ga mengo nenga anya kutwala yo no they were yamba kwabo odawa senior one oh na olugendo lala senior one nina jaja wange Mukono Musumba mu Seventh Adventist Church bantwala yo kompo mule ngefujo linji kati bantwala ku somero baliita Agape Senior Secondary School diri Mukono Wakayunga Road nsomera yo tamu zali bbiri ya nasomera yo tamu bbiri na yo kusinzira nti ndoza headmaster bali bamugamba nti nze nina fujo there was this scenario je naitanga munti nga bwetuba tuli late like abana fena nga tuli late bana bakuba tano nenze za nkuba abiri like zunga zali nyingi nga ndi special mu kiboko so noza mama yali amteka kwa kagamo tuza njoyo oyo mukuwadde n'ekintu ekyo nali nze kyankosa nnyo mu senior one nganzinga banga ndinga neraba ndi special nyo mu kiboko ngaba gubano tano goli wa nyinjiko walio siba bino no siba no yes no no kubano kubengalo toyina kaba ngaba kubi wali mvubuka you know ebyesomero bimanyi naye waluwo lunakulumu twalira late ngaba kubaka detiri ne mustama tiriri tani muyumuka tiriri ne mudukezi ne kati bebe bakutereti nga mudawali eri ati walo runa kulomu yeso kabali na bakuba kati nze nensigalao ningo mtima like nga kize chichichi chikula muliri echiruyi nga marwa chinze bankuba chiboko nyinji abankuba ne kwata chiboko ne mugamba yali mchala headmistress ah togenda kunkuba baba Senior one. Nunga togenda kunkuba kiboko ne mubuuza nze ndi wanjawulo batya okubanze nga nkuba kiboko nyingi. Dai nga nkaba n'amaziga. Azi chichi basi nze bankuba kiboko nyingi. Nange agamba obo jikute bichi genda wamwe. Mugamba tewali buzibu kugenda kana togenda kunkuba kiboko ngazo takubye bali. I want fairness. Ah, ne parking obwange. Ne vayo yali ndoza second term. Nenzile wajjajja, nzozi okudde wajjajja, kana obagala ko nkwate kiboko. Ngabo mwana una atabuse omwana. Ah. Olala basente za amazzi omayi ewaka wali nga we wajjajja sente za amazzi. Sente za amazzi ne manya nti nina okudda e Kampala. Zono katemba sigenda musobola. Mama abaali awo. Abaali awo najja nankumbi nsenga nze. Nankaaba maziga mangi nnyo mugamba nze eri sisobolayo. Bancunya. Kiboko bannange. Banze bankuba kiboko kamala obukamazi. So bwenti yo butebu envayo kati omwako ogwo ate nengufiirwa omwako guno engufiirwa ne ntandika buto senior one brethren college kiryagonja kiryawo matugga senior one nengisomerawo nga ntandisa okutereera like ekisulo nga kitandisa okuntereeza mpola nga ndwawo okusisinkana bali mikwano gyange gye nalina joininga nsenga mbeera focused on books senior 2 nenjisomere kiryagonja kati senior 3 mami wanga agenda ku Kennedy Secondary School eri ayimbye lukusuuta
Aligira ne HM. Yeah, mwana ono si musomi mulungi. But he's a very talented boy. So which means Kennedy yali eyimba already? Yes. Ebadde eyimba. Mm-hmm. Breakthrough yakaja. Yeah. Okay. He's a very talented boy. Zimbandi awulumu tukomye omolide senior 2 tugenda mu senior 3. Mami wanga ngamba ogenda genda ko ku Kennedy okole auditions kulaboti gogole dobozi ngamba ii nsa utobo buzanyo bwange kuze nyimba. Walio yimba mu kanisa? In church. Mm. In church, chorister ring. Mm. Yeah. Oyimba chi? Oyimba kichi? Yaki, no, imba dobozi, like. Yeah, imba malobozi. But you were trying to be the one to soprano, but alto. No, kati wa msajja, imba lead, imba teta, imba alto, ne bass. Yeah. Nga gunanzi, nga mixing. Wakubanga tosa gafuro miyalumu, na yungu ulibu wa imba lead, nsovolo yita wano. So, ngeenda ku auditions Kennedy Secondary School. Ah. Olugendo lwange we lutandikira olwa music owa ddala like Kennedy bakuwa ekifo Kennedy bampa ekifo muyimba wolu mbina national challenges emugenda mugenda bweru mwali muyimba wa Kennedy Secondary School dali somero lya 7th day kati okuyimba kiba kitegeeza oyimba ku buli church eyaba seventh day. Era they used to book us. Ngabu obiraba kati tebyakatandika. Like you see them here, you see them there. Obalaba eri. No, fenafe twabikola. We were faba atandika ekintu ekyo. Ng'ogenda baba ite eno. Era ekyo nakyo kyampa nnyo experience. Like okubanga I can talk to people. Tugenda mu makanisa n'enkolo bwa MC, you know, that is why I got by experience. Yolabe bintu bya Mukama. Kennedy yeyo tubalete tujimanye ebbanga ddene. Najiwa breakthrough within a very short period n'ekibala kyayo. Yes. That is you. Kwa yasoka n'aleeta gwe. Yes. N'atwa essomero. And now that school egenda kufuna abaana. Of course. Egenda kufuna. Kubanga abaana gye bali abalina ebitone. It will be up to them. Atene chitu chirimu phases mukama buli muntu amuwaka deke tushaye. Yes. What we talked about na wakaja use your time. Yeah. So Kennedy ojiva ko munya obo odayo mutano. Ah inganeza genda wa somero che dala elinzo okumpa nga Kennedy cheche yali empa. Yali ekuwachi. I was at full bursary. Full bursary, no penny. Nga sisa sula ya debibidi. Zenzi jabuzi. Ah, mutwe mukunga tamu netandika ne gwane tuba kendala. So senior 5 odayo. Senior 5 nali sagala kudda mukusoma. Okonsentrate nga kuno senior 4 wajikola ko bulungi. Tewali era concentration kati ate nyingi de music. Kati awo nyingi de music bilimbi vuddemu. Kati ntuse ku bulijjo kyenjayanira. At least for the better. Kati ntuse mu music, buli program, zemba njagala njibereko, oba ndi musini ya 4, oba tuina yo facilitation, zemba ngende nyimbe. Tugenda kati ovuda ozako, ogenze musini ya 5, ne wakwale tuyagala kudai. Wadai yoku Kennedy? Yes, nadai yoku Kennedy. Kuba back then, musini ya 4, omaife, tutambudde mu ma studio manji. Kennedy Secondary School yatutambuzanga nga twa recordinga nga wa dance ku mapesa J Power Records Pademan nga tutambula exposure was there nga tuyimbe nyimbe ezo like we recorded songs with very many producers. Kati nsisinkana dance ku mapesa zalet mu senior 3 we nagendera yo ku Kennedy. Dance kumapesa, remember he was also a dropout. Kati andaba ngamba gwe bro oline dobozi dunji nyo ebyokusoma wandi bivuddemu.
ebyo kusoma wandi bivuddemu no jande tukube ndongo taso kamu sinkana kwa Zion emukono ndi yali ayigira ne tudamu ne tumusinkana ku J Power ne tukolera naye ku Red Records Aunga kati akubia kubide nwaji akubide bebe ku mbozi za marwa musajja wa amanyi wo angambo manyi eje dobozi toliza mukusoma after senior 4 quit oje tuyiribe ndongo nda kati nzenge chonga nchiteka eje muri ku mtwe nchiteka mbongo senior 4 te wali kuda mukusoma ngenda kati kuyimba Bandi mu senior 4 dance kumapesa bamukuba. I was in senior 4 we bamukubira ya. Sajja tunaumula. Live wire koze stole uncut tubumbalaza ali mumbera mbira dedede. Dwali do ira finger bamba trainer bafe bajja ne batulagako kubifananyi. Nenze nga nina kirye kiroto like nga nsaba mukama awonye dance. Kumapesa kuba aline chiroto change like that is the breakthrough I have dance kumapesa fa awumula nze kusomero jenali I was in senior 4 kumibibuzo nga tunatera okukola ebibuzo eyo depression atenze jenafuna olabe chiroto chiri shattered nge chiroto change chiri chiweddewo kiweddewo danza afudde era ebibuuzo nabikola siyenze katusoka isa yakuddayo remember nali nze nakola deal ne dance nangamba ngeri mukwano oguje yafudde like tiyawumudde dayo some naye genda okule tofaayo genda nyamba genda okule bukuzi don't stress yeah osome ku GP nga nze sabi soma nnyo naye bigenda obinsomere bwate bwe yangamba olabye omugaso gwa mama mbulamu imagine singate yali tewali bwe yandifudde yo okunyigiriza college kati ngenda ku senior 5 senior 5 wet sinkanira Jacob Beats ewa pade man naye yali achali mu kuyiga Jacob Beats my producer now kati senior 6 egwa nasoma bulungi senior 6 senior 4 yankuba mu naye wano senior 6 ne kati nga ntandise oku realizing ati ndi musajja kati okukola ebintu in a proper way you know yeah ofuna points meka nafuna points 10 out of 20 out of 20 siwabi siwabi yeah senior 6 negwa olwagwa wait oro somye combination chi Oyagadde other things otia. Zade somabu somi nali ngeze kukula. Kuyita mu system nakola DAL. That is Divinity Art and Luganda. Which is not bad. Yeah. Afuna points zange. Kuminga bwe nali nasubiza mami nti ngeze kukola ki. Kuyita. Kukula. Kati ya unkuze, you know, mfuso mvubuka. Abantu gwe batunulako ne bagamba nti Yes. Ovumbye kati yao mvubuse like maize senior 6 orajimali lilo jukira na linsinka nye Jacob Beats. Orav mbava ku senior 6 that was 2019. Mve waka. Njaga kuva waka. Jacob Beats na yali atandise studio iye. Awe machi ndie. Nga we njagala ubera. So that is how I start the journey of becoming an artist. You mean you have been around nga ogeza kokola music enu yazenga hit ngo bado someri ku university mukama nakuwa kayimba sayongira yo ku university sayongira yo like mami yali wali walchali wabato you know mami zendeka bano bagende soko ndike ndani kuyiriba kubye kukijjawo wawo kujjawa nga ina taxi covid yajja bakazita taxi yali mu sente nga we double the price
So really kwala ko bwa conductor. Eh nakola ko bwa conductor. Kulugudo ki? Matuga. Matuga tukomawo. Abantu awali awebiringa tutwalira 5. Nakola sente mu taxi nze.